Spice ono akyaganya okukuba embaga, naye nze ndaba yatuuka dda okubaamu embaga. Lwaki mwewala embaga? Wamutegeeza nti embaga yaffe ejja. Njagala okwebaza, webale kumbeereramu, webale kunnwanira. Omanye emikwano mingi, bw'ofuna ebizibu buli omu akuddukako, naye weebale kusigalangawo ne mu gazibu n'osigalawo. Ate nga naawe omanyi siri muntu wa buvuyo. Bane Spice yakinkoledde. Export TV to the world. Bas. Baby. Ay, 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 ay. Surprise. Omanyi ennaku yansi eno. Ng'onyumye nnyo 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 nnyo. Surprise. Bwe tojja otekulituukiza. Eh, surprise. Abadde teekako. Wakuteeka mu nzikiza. Spicy. Spice oyaka nnyo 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 nnyo. Empalaata y'ogirabye. Kale ogenza okulaba toziraba. Mbadde njagala kuwamba. Ah, Naye Mukama mulungi. Webale naye ng'onyumye nnyo. Naye mukivulu nga bw'obimanyi, kati zira ngenda bunyonyi awo, ngenda mu airport. Mukama nga wa buyinza. Webale kunnwanira, webale kunjagala, nombeererawo. Yaŋŋamba ninga entabye. Naye kasita oli bulungi, komyewo. Spice ono akyaganya okukuba embaga, naye nze ndaba yatuuka dda okubaamu embaga. Lwaki mwewala embaga? Wamutegeeza nti embaga yaffe ejja. Njagala okwebaza, webale kumbeereramu, webale kunnwanira. Omanye emikwano mingi, bw'ofuna ebizibu buli omu akuddukako, naye weebale kusigalangawo ne mu gazibu n'osigalawo. Wamusanze bba oba kiki? Ate nga naawe omanyi siri muntu wa Okitegeera, buvuyo. mbimanyi era. Bane Spice yakinkoledde. Teyakikoledde gwe kamuuku. Ffenna Twabadde ababadde eno mu n'abalala kkomera. ffenna abatalina misango, naye munaye akasente ke waweereza mune era ne kasasula ne kamala ebizibu. Neyanza nnyo kamaama, lwakuba jeno tafukamira. Ondekawo olaga. Ngendako eyo, ngenda kukuza mazaalibwa. Omanyi kino ekya birthday yange. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, dear Spicy. Happy birthday to you. You are like Webale an kuba hiiti angel. omulembe. Amiina. Bane nandikozeyo kakyalo nti Spice simuyeru wakole kagundi k'omulembe. Omwana ono kati onayagala bikole kati omanyi ndi late. Oli late naye tukole omulembe. Mukaaga. Bwe tukuba ekifaananyi ne Spice, akiri nze nja gyeteeramu omwana. Kuleeta essimu. Kola bukozi wano byangu. Naye wamugambye ku mbaga mukunja. Embaga nja kujja mutegeeze mu Ah, butongole nkomyewo embaga. ng'avudde ebweru. Bekifaananyi owekifo nga ndi ne Spice mugambe gaali yange yeeriwo, taddamu bitugamba ng'ebyo nga alinde. Aya tubeeremu. Sooka okuba ekifaananyi kyaffe. Spice yenza akuba. Mukunja okimanyi Spice akufaananyiza atanaaba. Kuwoganira wano Naye balabe gwe mu banaye maaso. Linda mugo. Nja kukuza endala. Mukunja. Spice akufaananyiza atanaaba. Tekisoboka. Bane, tuuka bulungi. Toyogera nnyo. Ebisigadde ojja kunnengera. Komewo. Tutambuze ekintu. Bane Spice, safe journey. Thank you so much. Tuuka bulungi mu bbanga eri yonna yonna. Ebiri zaffe Kantwale omukisa. Enviiri zikomyewo. Oba ngule wiigi. Olinamu wiigi awo gimpe. Ngenda kuleetera wiigi e Dubai. Okuva e Dubai ndeetera wiigi. Eh, ki ekirala ky'oyagala ndeete? Ondeetereyo ki gawuni ya King Shiba. Eh, Egawuni y'omugole nga mpanvu emalayo ekkubo. Ate ya best girl. N'ebya ddala. Akusooka okukuba Embaga ya embaga. ddala laba nno Era Spice. wanaamala ogikuba n'abaagaana okukuba bajja kukuba. Bayi ka baby. Bayi omulembe ab'e Dubai bagambe nti e Uganda omulembe omulembe. Mukama abatuuse bulungi. Osimbaganeko. Olina kyombanja kyesinabagamba. Export TV to the world.